Etoboozi diwanu ko Kingdom FM. Waliwo abantu abamu nade abavubuka basobola okuba mu kitundu naye nga mwa bakulembeze temba mobilize nze kitufu okubagamba nti factory eje mulaba egenda kuba yetaga kasoli inzo okwetaga kasoli nga mungi nirwa kitume gata abavubuka mukaga 10 nemutandika nemufuna ko mulima ebintu bino byegenda okukozesa nembako be oba kati mwekale mbyenyigire mu musubule bwa mutandika nokulima mujafuna akasente musubule abakulembeze ekyo kinyenyezebwa kumwe abatagamba bantu abo tukoze tutya tukole tutya kati ensonga yonkulu nnyo alakicho chobolaba obukulembeze bonno benkulakulana okulemerera kiva ku bunafu obuli waggulu ku bukulembeze nga era bagamba nti ekyennyanja kifa kuva ku mutwe ebintu ebyonna biri mu kibayita priority setting nti obukulembeze obubeera mu kifo butunuulira ki kiki butwala ng'ekikulu ng'ensonga nti erenyeza ddala nti ebiseera bisinga abakulembeze baba n'abyabufuzi babeera mu bantu mu biseera bya kunoonya bululu bamala okunoonya ate ne wabeerawo gaapu ng'akalulu kawedde wakati w'abantu n'abakulembeze kyobalaba ebintu ebiseera ebisinga abantu n'ebizibu by'ekitundu nabyo bibagwako nga kyewuunyisa ti ekkubo lino lyafa dda omugga guno omukulembeze yakola bwati kiranga omuntu yazaalibwa oba ebutambula oba eggomba nga amala emyaka etaano takoze kitagenze naye lwafiiriddwa lwalowooza ku kijja kyawa ekyeggomba ekyeggomba agenda otukaaakimaamiraddaakinga naye yeewunya bwewuunya so n'ebiseera ebisinga tulina okuba nga abakulembeze nga tubeera tuteekawo enkwatagana oba nga tusigaza tusimbawo emirandira egiteekeddwa okuba nga tumanya ebizibu by'abantu biki ebibaluma n'okubatambuliramu nga nabo bali ku kitundu ku bukulembeze obuli waggulu atuiza mbaye ne musumba mulinde ebisingawo tujja bimanya iyo maso je tujja naye nga tukwebaza sebo kujja tujja kufuna tuona kulada tuongere amina zajja mukuru farao kiribedda Kingdom FM.